njala bategeza bakablaza je musisi deyo na mu ghetto mu seven go mumanyi obago mumanyinga yoseri tachi atya munabya bufuzi tachi atya kansala tachi atya mp na kubanga abayina mu kwa wazabwe bonna yaba wa saint ngo je ko bachagula ni saintam naba kangaba satu bana neba nabe fuzi bonaba sigadde yoseri abayina mu ngalozi bakansala za abalina neba mp abalina tabatia ekintu kya singo okutya mu seven bakiita ghetto mu seven ekintu kya singo okutya ekimusula mu goba kiita ghetto kubanga mu ghetto yeri abantu abati ata danger abati ata loss one bakulidde mu mbeera mbi two tebeguya three bwaba asaze wo kintu abakisazeewo tagenda kubuuza tukwata ludda waka stabaga tutandise tuba tutandise mu seven kya singo okutya mu mbeere genda maso Mukampala, muwachiso, mubintu nolewe genda maso lwaliro. Njagalaba ghetto commanders, muulize message yenu, ewe lauda alikiria jemuli. Nkoze message yenu kubanga na kulira mu ghetto. Eraba ghetto commanders, wa singo mwonji mamanyu. Nkoze message yenu nga njagalaba alikiria. Nga soka bada, nsoka babu liwe intu vino wa manga. Okweka na kasakuba demonsiyo na, okw'ebyobufuzi, okw'emirembe, okugasa abantu n'okutabagasa. Naye government oba kye tuyita state bwe begenda kukola kye tuyita commotion emanya abagenda okwekalakaasa ebifo byebasibukamu baani abaliidinga na biki ebigenda obbeekalakaasiza yo kyekola n'esimbayo abantu baayo before nga mwe temunnagenda kwekalakaasa eteekayo abantu baayo ku ground ne baba babeeramu nga mwe temumanyi baani be baani njagala kukubiriza omulango takungula eri ba ghetto commanders mu ghetto za mwemwe nda mutandika okwetegereza abadaawa bonna abatabadde mu gurupu za mwe nkiddamu mutandika okwetegereza abadaawa bonna abatabadde mu ghetto za mwe okusingira ddala nga muntu mupya azze mu ghetto atabbira emboozi mutategeera azze n'obusente abula emboozi za nyuma tezikwatagana naye nga asinga okupika omuli mu kintu kino tugende mubegendereze nyumba ghetto commanders no message yamwe ekisookera ddala yoseri apulaninga kubanga akimanyi nti ekigenda okumujja mu buyinza kiyinza okutava mu bannabyabufuzi wabula kiyinza okuva mu ghetto kubanga akitestinze kakiralye akimanyi nti bannabyabufuzi tebakyalina numbers enamba zirirwa ghetto youths bonna okwetola Uganda nabagamba ati Uganda yonna 80% ghetto Uganda yona 80% ghetto tukulide mu mbeera ya mbeera ya imbeera ya mugattingano oba ya mugoteko obintu bino tukulide okwetola ebuga byonna mu Uganda kati mu 7 kyasinga okutya bayita ba ghetto youth kati njala bategeeza gavumenti zonna zisooka kusimba bantu baazo mu bantu obenyini abagenda okutuusa obulabe ku gavumenti oba nakyusa gavumenti njagala ba ghetto commanders mwe nayo muri mutandika okwetegereza bantu ki abazemu nga temubamanyi waliwo mission iyo kubateeka abasajja ba state previous baje buvuddeko nabagamba nti waliwo abasajja ba SFC nga balasta nga ne kwacho baje kwazza bulungi nyo abo bonna be bali banji bajja babateeka nga temumanyi esoko lwaki mbagambye ekintu kino waliwo ekintu mu 7 kyatya ekinzo mugwira nga tamali lwaki mugwiridde olwa bavubuka bafuuse ekizibu kanjera bategeeza mu 7 tatya munabya bufuzi mu 7 tatya kansala tatya MP wabula atya ba ghetto youths kubanga ekisoka temuyina kye mugenda kufiirwa kemuti ya losi temuna kye mugenda kufiirwa ensi bakuba akubadda mwanyi gadda atemba musazze ute muyina gwe mwebuza ko mulumba bulumbi kye yensonga lwaki abatya kati njera bategeeza ensonga lwaki mu 7 asobola okuleka ebyobulamu ne bifa asobola okuleka amalo nga temuli ddagala n'akwata ssente n'aziwa abayimbi ate nga bava mu ghetto kubanga akimanyi ennyimba abantu abasinga okuliza ennyimba bava mu ghetto abasinga okuyimba bava mu ghetto yensonga lwaki asobola okuleka ssente n'azikwa n'aziwa abayimbi n'aziteeka mu bigrupu okukyankalanya eggwanga n'okukyankalanya abantu bakuba kyasinga okutya kati njala bategeeza ekizibu kya mu 7 kakyasinze okutegeera bakiyita ghetto kati mwena ba ghetto youth ba ghetto commander emuli ngenda basala ekigambo kimu mwegendereze nnyo yoseri already yawa platinze mu dabasajja ba iso na basemwayi abagenda okubanga batambuliramu lwaki batambuliramu singa mugenda okulumbe wantu wonna nga mugenze ku demonstrate ngo okukola ekintu kyonga kiri peaceful egenda fubu tukaya abantu abagenda otandika okukola commotion oba okwokya oba okubba oba okasuka amayinja sina kindi otandika okukola ebintu ebitulika
echo beba tu baba sizemu ngomuntu aina attitude yesinga kuyamwe jemajideko oyabera state mafia abera state abera state mafia abera state agent goba tademu nkiddamu omuntu yenna gomutamanyi mu ghetto zonna Kampala Ntebe wa Kiso nga temumanyi mupya mumwe mumwegendereze nnyo noba yazejjo obaluddemu wiki oba maze mwezi mwegendereze nnyo kubanga Museveni akimanyi mumuvaako entabwe era akirabidde ne mbiri ebirugenda ku social media katulwala kubanga kitegedde nti abantu abasinga amaanyi bali ku social media ate bonna bava mu ghetto kanjala bategeeza ekintu kino mukitegeere era mukitegeere munda ba ghetto commanders nti mubeere nnyo very vigilant gye muli kubanga Museveni akitegedde mwe mulika amaanyi ate nga amaanyi akimanyi nti musobola okukola ekintu kyonna essaawa yonna. In a message njagala egende eri mugandange lususu lwa Kimenke which ewedde najja nekolera video nayogera kola ili ntono nnyo saagala kuwa budde bungi nnyo kuba manya byokola ina bingi naye nagamba tibakutaddeko amaaso abiri gano wegendereze era mmanyi nawe otegera bulungi nnyo naye njagala kugamba ba promoter tebakuvuga speed ba promoter teba kuvuga speed bajja ku overridinga osuke wandi badogenda ate bakuba ekigo nchiddam ba promoter ba music mu Uganda bajja ku overridinga bajja kuvugira ku speed bakuba ekigo kuba yensebe kulindiridde mukala njagala okwate ekintu ky'obulungi nnyo kivuge bulungi nga weteleddemu obwongo baleme kuvuga kuisa wandi komye wetegerere baleme kutegerera kubanga okulo kutuuka obali tabakutegerera wetegerere baleme cover ridinga okutwala bintu ebyo tajja kusobola echo nga kimaze ngenda kusaba nga mfundikira akalozo kaleo ngenda kusaba okwate championi gudo omuze kusomero nga nabo gisibu fungize mu bintu byonna byobokola kwata championi gudo omuze kusomero emirimu gyo commanding amajego nokukuma abikole nga ali mu luwumula amateeka gye gali bawandike bulungi nnyo nti omwana yenna alina kubeera ku ssomero bakunoonyeza emisango egyo naye omusango gwa championi gudo kubanga tali ku ssomero gusobola okugulwako ne bakutwala ne bakusiba ogenda obiwoozaawoza nga bakwagala dda okufuna muganda wange lususu lwa Kimenke nkusaba kwata championi gudo muteeke ku ssomero emirimu gyo commanding amajeego ajja gikola nga avudde ku ssomero nga ali mu holidays muganda wange nkusaba n'obuvunaanyizibwa nkwesaba kusaba bulungi nnyo mu bintu ebigenda okwetoolola kuba kunoonya buli ango yonna naye kwata championi gudo muzze ku ssomero nga nina bugisimufungize